Esawa zibera mwenda n'ekitundu. Olunaku oluberera mukaaga nga bulijjo jusala tigemanya abaguse okutuusaako bye mankusakidde okuva ebule n'eweeya. N'ekitundu kyakubi nga tutunuulira okumanyagana mu Buganda. Naye kansooke nkozesa omukisa guno okulisaayo baganda bange mwenna mu mitendera egy'enjawulo. Aba primary, secondary, university n'abala amatendekero ag'enjawulo. Abavudde ku masomero ne mukoma waka okusobola okuwummula. Kano kakisa tukakozese okuyiga ebintu eby'enjawulo, okuyiga empisa naddala ezikwatagana ku kalicha zaffe, buwangwa bwaffe, eno tuziyige n'ebintu ebirala ebiringa ng'ebyo. Nga bwe kiri nti kitundu kyakubiri mu kumanyagana, abazadde wano wengendo basabira nti abaana baffe tubatwale mu byalo tubalage ku b'enganda zaffe, bajjajja tubalabe, basenga tubalabe, baganda baffe tubalabe, bakojja nabo tubakyalire tubamanye, oboolyawo mujja kuvaamu ebibala bingi. Nga bulijjo nze jinsatadde okubanga nkutuusaako pulogulaamu eno, nkusaba onzikirize tandikire we twakoma ku ssabbiiti ewedde, katweyongereyo. Okumanyagana kituyamba okwongera okugaziwa ku kumanya kwe tulina olw'okuyamba babannaffe abalala olw'okutumanya nabo okubakola ki okubamanya. Ekyokuna nti okumanyagana kuno kituyamba okuuma ennono eziri mu ffe, nti wano mu Buganda omuntu kumpi ateekwa okuba nga yeddira ebikanga bina. Ayinza alina ekika kye kye yeddira, ekya nnyina amuzaala, ate waliwo n'ebika ebirala ebimuyingiramu ng'agamba nti nze omukyala oba omwami agwa mu bino ebika olw'okuba ntegedde bwentyo nfunye okumanya okwo, oyo si mufumbirwa. Then okumanyagana okwo ne kutuleetera ebintu ebyo. Ekyekutaano nti okumanyagana kuno kutuyamba okutegeera abantu ab'ennono emu obuzibu bwaffe n'engeri ey'okubumalawo. Baakuŋŋaananga ng'abantu 12 basinziranga mu kumanyagana ewa gundi era nga ne gye bajjogera babamanyiyo kubaita okumanyaŋŋana. Bwe baatukanga eyo baakolanga batya? Ebyavanga mu kumanyaŋŋana byabanga ebintu bingi. Mwe mwavanga okwasiŋŋanya amalaame, obutakoonaganya biseke, obusobu ndibakibanyonnyola n'okuzaala batatuuse. Era byakomyangawo empisa mu bantu olw'ensonga nti abantu baatyanga okusobyaganyaako okubanga buli muntu oyinza okuba nti omusanga mu mbeera obaoliawo ekuba nti akwatako. Ate ng'era Omuganda yandiba tutasobya ku Muganda munne olw'ensonga Obuganda bugazi nnyo. Bugazi nnyo kubanga kati gwombuulidde nti ab'ekima be bakuzaala, ekitegeeza gwe toyinza kusobya ku kkojjaawo. Ate nange omwana wange sisobola mukola ki musobyako. Ate n'abalala bwe batyo gye tuwasa, gye bafumbirwa n'ebirala. Nolikyo okumanyagana mukulu gw'amaanyi nnyo. Baamanyagananga engeri gye baamanyagananga buli omu yatusanga munne obubaka. Nze si okumanyaŋŋana basinkananga mu kuziika ne mu nnyimbe. Era ebintu byabwe byabanga biraalike oba bikubirize era nga batuukiriza. Kibayogedde wa gundi kibayogere wa gundi. Naye ne bw'obeera ng'olina ekitone ekifaana kitya nga tovuddeeyo nsi kukumanya, walaba ekigambo kukumanya bwe kirimu kumanya ne bwe kifaanana ne kumanyagana nga tovuddeeyo nsi kukumanya. Kati system ezaaleetanga abantu baffe okusobola okubamanya kumanyagana. Nolwekyo kikulu nnyo mu Buganda okukola ki okumanyagana. Nabagambyeko mu kumanyaŋŋana bawanyisanga n'amalaame, baalaamanga, baafunirangamu empya ze bajja okuwasaamu. Omwana wa gundi oyo akuze ng'amanya oluggi olungi wano mukumanyaŋŋana. Mukumanyaŋŋana baayazanga abaana abakaabira nga bafudde kubanga bagamba gw'okaabira omumanyi. Naye nga bamanyaŋŋana wafunanga abakaabira abakola ki abawera. Oweekitiibwa, abantu naddala ensangi zino babadde basuddeyo nnyo gwa Nnaggamba. Okusinza ku byowadde, tulina kukola ki okulaba nga tukuzaawo nga bwe kwali edda okumanyagana kuno? Okumanyagana
okumanya kikulu nnyo. Tolina lw'oteekawo kumanya gana ng'ebintu bibiri tebigenda kukwetooloola. One, muteekwa okuba ne we musinziira we munasinkana okumanya gana. Ekyokubiri, muteekwa okuba nga mujja kulya, muteekwa okuba nga mujja kunywa. Era wano tuvula nga tulina n'enjogera egamba wano Buganda nti mu nnyumba temuli kiki, temuli kkubo. Lino si kkubo omuntu w'ayingira mu maka alina okulya n'okukola ki n'okunywa. Era ekyafuula ensi yaffe okubeera ey'ekitiibwa buli kiseera nga twetegekera abantu abalina okujja mu maka. Bw'okimanya olwaleero nti omuntu osobola omugamba nti kati okumanyagana kujja kubeera wuwo tukuleete wuwo n'akwatibwa n'omusujja gw'ekitengo. N'agamba banaye munzise nze nina essowaani, nze nina we ŋŋenda opatuuza, ye banange emmere ŋŋenda gijjawa. Olaba ebintu bye yeetoloolerako kulya, kunywa na maka. Kati abantu baffe bateekwa okukubirizibwa ti nga tunaagenda mu nsi ey'okubeerawo, nga tunaabeera mu bulamu obw'okubeerawo, tetusaanye kubeera banafu kwetooloolwa mazzi byakunywa, kwetooloolwa mmere n'okujjumbiza abantu baffe okuba n'amaka. Wano mu Buganda okuba n'amaka kintu kikulu nnyo. Era nga bw'okyogedde bwe kyabanga olw'ensonga nti nazzikuno ng'abavubuka tebeerabira bawala baakuwasa, nga bakadde baabwe be babalabira abaki abantu abo. Kakati bwe baabalabanga naga nti omwana wa gundi oyo alabika alimu empisa, n'amulabira omuwala owa gundi. Kakati abantu abo baakyalagananga ng'abakadde basituka naddala basaidi y'omwami ne bajja ne bakyalako ewa saidi y'omuwala ono gy'agenda okuggibwa, ne balaba amaka ago gafaanana gatya era gatambula gatya. Kati ekyo kiyamba okumanya empisa n'embeera amaka ago mwe gatambulira. Kati ekyo kwabanga kumanyagana, kyabanga kumanyagana lwakuba nti ffe tuyakiyita kukyala, naye nga kwabanga kumanyagana kubanga wafanga nnyo okumanya ebifa ku maka mutabani we gy'agenda okuggya omuki omukyala. Bibamu n'okulimba bamusiba mmotoka awo nga bagimuwadde enkeera wi ng'egenda kakati katemba kati biri mu katemba. Naye biri byabanga bya mazima abantu bazze kukyala nga kyekyo kye boogedde kyekyo. Naye kati bateekawo mmotoka awo ngati musajja sezar bamuyiridde mmotoka ogenda okukyenkya ngaali ku bigere bagituteegaye engeri eyo n'akatemba yo ayonona bwonoonyi. Naye ebiseera biri omusajja oyo yalabanga omuntu bano nti baana bato bagenda kutandika bufumbo, yamusabanga ekinusu bino ebya queen ebyabangamu n'ekituli, namugamba nti ndeetera siringi emu gwe mutwalo gwe nkola ki gwe njagala. Naye tiyagusabanga olwakuba ayagala agaggawale, nedda yasabanga okuba nti ddala waliwo ky'owaddeyo olw'okutwala omuwala oyo. Naye ennaku zino kati bifuuse byakola ki, bw'otondeetera pikipiki mutwalo tojja kutwala muwala, bw'otoleeta TV zino muziyita flat screen ezo kakati bifuuse. Naye ng'ebyo kati bifu bye bijje ndowooza obuwanga bwaffe ku mulamu. Omutabule ogwajjira emyaka gyo gyali ameka gyali abiri mu meka egyo egy'obuto egyo yali egyo oba otwabeererawo ebintu byonna ebyo byafiira ne bitabanguka. N'olwekyo kati kuzimba buzimbe naye ng'abakulu b'ekika era bakubirizibwa, naye nkyogambye nkiwagira bagezeeko nnyo okuzzaawo ennono nga bwe yali abantu basobole okubeera nga bagenda bulungi mu maaso. Byali bivuddewo abantu banenya mpolampola banabambwa omanyi omuntu ayinza okuba munafu kati ate enkuba bwetonnya nga enkuba yaganya okulima neyekwasa enkuba so nga enkuba yakadde yabadde asobola. Naye nakakati na bino obwakabaka bwavaawo kati abanafu bwaddawo n'abanga tatakyabiriko nnyo yalowoozanga ebyavaawo. N'olwekyo nze mbawagira okubeera nti bakulu b'ebika bukyali buvunaanyizibwa bwabwe okuzzaamu okunogaanya bazzukulu baabwe. Ekirala okwetereeza mu bizibu amayumba gaffe galina ebizibu bingi nnyo n'ebivudde mu butabeera bumu. Mu kumanyagana kuno nga mufuuse bamu musobola okwetereeza ne mweggyamu embeera eteri nnungi. Omanyi ebivyo ebizaala abaana batatuuse ng'okuzaala mwannyoko, okuzaala musengaawo, okuzaala mukizibwewo, kuzaala muwalawo. Naye nno kambabuulire kano mu nsonyiuka nkabaggireyo. Bagamba nti obulwadde buno obwa nnalubiri oba obwa sinkoseero bwalinga nnyo wano mu Afirika, era bakugamba nti nno abaddugavu bajja muno be babutwala eri. Naye okimanyi nti okumanyaŋŋana kwagemanga obulwadde obwo? Baakikolanga bati? Wuliriza kyenkunnyonnyola. Bagambanga nti yazaala mu bwannyina n'azaala ekikulekule, era abaana baabanga si batuufu. Naye ng'okimanyi
nti omuntu omulwadde wa sinko sero ayinza okuba katuyigeme mu luzungu kalya nga amulina ninga tazala bana ba sinko sero ninga bwe gatandu wa sinko sero nga zali wa sinko sero bibabana bagamba nga nti basobu kubanga kuliyo muyinza okubanga muli ba sinko sero ati ngo kimanyi nti omuntu atali wa sinko sero bwafunganya wa sinko sero bayinza okutazala ki niyo wa sinko sero ne sinko sero babira nakakisa kuzala ki kati sinko sero obulwadde obwo obwana rubiri bwava ddanga buli wanote bwali tuba bazungu bwa bazungu bajja wana butwali kusinzira mukunonyereza niye wani okuziza kali gwe mulujjo nyizo kubanga olina sinko sero mwina mwina famili nge mna nga muli bakalia kakati chemeza bumugenda ate ni muzala omwana nabanga azadde munne bwadde bwe yongera nga bwadde bwe yongera niye wabanga okumanyangana abana tibazala wangana wangana mu kitufu dala okumanyagana chankizo nnyo era kya buvunanyizibwa nga abantu baffe basoso kitema atema abazadde mbagamba nti tukitwale nga nsonga kubanga abaana bano bwe batwala babayigiriza kino nakiri bwe banaakula bajja kwenyumirizamu nti bino bwe twali tukyali baana bato mukadde waffe yabitulaga era ono yesenga ono yekojja nzikiriza nsooka tugendako ku mulango gwabaka maffe kole ku nsimbi ate n'oluvannyuma tukomewo okyali mu pulogulamu kitiibwa kya Buganda wano ku Bukedde TV tovaawo.